Okusonda ensimbi kubadde ku African Roots Gardens kyalo Bubuli ng'era kuno kutandise na kusaba omusumba w'obusumba w'enkumba Reverend Herbert Ziwa ngo nebaze ekkanisa eno mu buto bwayo okuvaayo nefuna ekirowoozo okugula ettaka. Okusooka okujaguza emyaka ebiri ng'ekkanisa ekula. Ekkanisa eno waliyo ekkanisa ezimaze emyaka kumi, myaka abiri, naye ekkanisa eno ye Bubuli bayita byerina nga bali tebannabirowoozaako. Bantu abamu bwe babasuza n'okufuluuta bafuluuta, naye bano ne bagamba nti omusajja ono atuwadde entandikwa, twagala mu myaka etaano ku kkumi nga tumaze okukulaakulana. Okweyibulako ekkanisa eno omusumba Ziwa akwogeddeko bw'atyo n'asoomooza abafumbo okwettaniranga enkulaakulana, n'agamba nti kiswaza abafumbo okumala emyaka nga muli mwenna naye nga temuyina kyemweyongerako. Abafunye omukisa ne mbagatta ntera okubagamba bwe nti obufumbo bwo bubale buli myaka etaano nga bulina okkula. Kiba kibi n'ofuna obufumbo nga mwalina essuuka, nga olina peya bbiri ne zigenda nga zikutuka, gwe ngo oli mu bufumbo, omanyi oli mu kabi kaki. Wateekwa okubaawo entegeka ey'okwongerako. Eggwanga lino nalyo ligenze linafuwa kubanga abantu abalirimu abamu tebaagala kwongerako. Ono Omubaka wasinzidde n'asaba abazadde okuweerera abaana nti kubanga bwe batakikola bera kabonero akaviirako okufuna abantu ababbi mu bitundu. Abantu buli omu alina okukola okusukka we kibadde baweerere abaana, kuba abamu bajja kwesulayo gwanagamba nti sente nga bwe zibuze nayakomaawo. Baana bano bwe banaabasomesa kijakuba ne Uganda ennungi, kijakuba ne Uganda etali ya mululu. Omululu guvaamu omulugube, omulugube guvaamu obukyayi, obukyayi guvaamu okutta. Kakati walabye ebyagudde Gaboni gwali mulugube ne guleeta omusajja n'aleeta mutabani we. Ddi 1500 gera ombulizi w'ekkanisa eno.